kitalo nnyo nnyini ddala ekya Joram. Mukama akusaasire ebyakusobako. Ndowooza okufa kweko mu buli sitayiro osobola ofiirawo. Anze sigenda kugamba nti baakutemudde. Eyo ntuuko yo yatuuse era n'osikawo. Wabula asobola okuwaayo bakyali bangaabo obubaka butono nnyo. Kale beewala okukkiriza buli muntu okukola statementi okufa kwa Joram. Ebiyinza okuleetera abantu okulowoozesa nti mmwe mwasise munnammwe oluusi nga yafudde entuuko ye. Kuba nze nkimanyi bwe bukeera ne tutwala omulwadde mu ddwaliro. Mu ddwaliro tebatwalayo balamu. Naye ate bwe nkulaba nga ogezaako okukaka omusawo kale kireetera okubuusabuusa abantu, kuba ffenna tukimanyi mu ddwaliro wagendayo balwadde. Si bwe guli? Naye ate bwe nkulaba ng'otadde omusawo ku bunkenke lwaki yafudde. Ebiseera ebisinga mu nnyimbe omuntu bw'afa twebaza abasawo. Gwe mulundi gwe nsoose okulaba nga bakubira abasawo emmeeza. Kitegeeza obanga alaga nti emabega waliwo ekiriwo kyoyagala okugjawo ekyabaddeyo ekyasoose obeerawo. Obanga akala nti olina message gy'oyagala osindika mu bantu ebayingire mu force nti omuntu mwamuleese mulamu. Obanga agamba nti yazze kujjanjaba mulwadde, ate yazze okujjanjaba omulwadde neewunzika ng'ate yafiiriddeyo. Singa ye yabadde azze okujjanjaba omulwadde nga ye yafudde, awo osobola okukubira omusawo emmeeza eyo n'omubuuza, mwana omuntu yazze wano nga mulamu okujjanjaba ono ki ekyamuse? Naye omuntu bw'aba yazze nga mwamuleese mulwadde ng'afunye obuzibu tosobola kwewuunya ng'afudde. Naye bwe nkulaba nga weewuunya ng'afudde obanga agamba nti olina kyoyagala okugjawo ekiri emabega w'okufa kw'oyo, kwegamba mmwe mukyejjeko mukiteeke kw'oyo. Just mbawadde endowooza yange, temugamba nti nno ŋŋambye nti mmwe mwamusse. Temulina buyinza ku bulamu bwe. Okufa kw'omuntu kwa Katonda. Era tolowooza nti osobola okutta abantu ne bakuvimbisa nti oli wa kabi. Okufa kw'omuntu kwa Katonda. Tobolaba nfubye nnyo okiwumbawumba ndabe nga sikibateekako nti mmwe mwewaane. So Joram yonna gy'oli ttaano wumula mirembe. Katonda akusaasire ebyakusobako ng'omuntu, kuba ffenna tuli bantu. Wabula ffenna ly'ekkubo. Teriwo atagenda kukwata layini eyo. Ebintu bingi Dr. Kizza Besigye yawambibwa, naye nga teyawambibwa mu ggwanga lye, yawambibwa mu Nairobi. Mwenna abaamuwamba ndowooza mukole enteekateeka emuzza mu famire ye. Naye bwe kiba nga batandise nabbawambira Nairobi, ndowooza tutuuse mu kiseera ekituufu Uganda esalewo ekituufu. Kuba ne gimubadde mulowooza okubeerera seefu, tewakyali seefu. Era nze mu mutima ŋŋamba ndowooza kigende mu maaso na mu buli nsi, kikake bannayuganda okujja wano tulwanirire eggwanga lino. Erino ggwanga lyaffe. Bwe kiba nga Dr. Kizza Kano Mulamba bamuwambidde eyo Kenya, nga bakava kujjayo era na FDC ne babaleeta wano ne babagulako emisango eminene. Just twejjukirize ffenna tukole obuvunaanyizibwa bwaffe mwana, tutereeze ensi eno. Waliwo ajja okujja agambe nti Dr. Besigye asiba kawaani, kumbe bya ddala, wabula nakyo kisoboka. Nze saagala nnyo okuwakana kuba saabaddeyo. Ate sinyooma buli ndowooza ya muntu. Just tumanye ekituufu mwana kye tulina